okumulako eno ye program Omudaaala. Tulina bannaffe abatunda aba URA abazigula n'abazituna n'abazigye ebweru w'eggwanga, emmotoka zetwogerako. Ensonga waliwo obutategeragana ddala ku kaadi. Kaadi ey'emmotoka eri mu ggwanga ennaku zino, omuntu w'atundira okakasa ani nannyini kintu. Olupapula bagamba lwawugonda nnyo, terukyalina kitiibwa, terulina value. Ate n'odducupula kyangu nnyo, n'enkuwa n'omulala n'emmuwa. Nze neneegendera singa mbadde nina kyenjagala okozesa kaadi eyo. Sebo, sensitization, tewali kawaayiro wonna we nsobola bawaabirira nti mwakola ekintu nga temutubuulidde? Ogenzi n'ogamba nti nno ensonga kansoke nkakase nti nno ensonga gye baleese ey'okusensitizinga nkulu. Era mukyala akola mugambi ensonga zino azitegeere nti musaana okujja musomese ku bantu era zikutte n'amaanyi. Okuggyako nti nno kyagambye nti buli wiiki bwe tuba nga tulina omwagaanya ogwo kati nga guno nga tegwetaagisa budget, ekyo kibeera kyangu. Tetaaga budget kubanga mwe musolooza ssente. Ekyo kibeera kyangu nnyo ne luli tujja kujja buli lunaku. Ssente mwe muzirina. Naye nga okukola sensitization tukukola kyenzikiriziganya nammwe nti nno twetaaga twongeremu abantu balina endowooza y'abantu. Togaana sijabuyita nnyo obunafu naye obwetaavu bwe buli bwobunafu temulina kulekawo gaapu kubanga bwe muba musolooza emisolo temulinayo muleka. Kino mwaki wa priority eky'okusolooza emisolo kitegeeza temulina bizinesi yemutira ku liiso. Singa bwe musolooza emisolo nga gemaanyi ge mwateekamu okugira singa teriyakaayana ngenda kuddako eri mu bantu. Hajat Wanjisewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu. Tusanyusa okulaba. Nange nsanyusa okuba ku Bukedde TV. Amannya go, okola ki? Haji yagulidde emmotoka ne bagikubbako? Nedda ssebo. Amannya gange mpitibwa Namazi Shamim. Namazi Shamim. Okay. Era nga ndi kitunzi wa mmotoka oba sales personnel eza same motors eziri ku Pine eza mwami Semulinde Mustafa, mwami yatudde maaso nkulaba essebo. Kati ensonga nziwulidde era bulijjo nzigoberera naye ebisinga nsuubira byogeddwa kubanga gwo omuliro mungi oguyinzibwa okuzzibwa eri URA ng'ekitongole. Kati gwe kankuyambe. Yes sir. Tujjewo kaadi zino naki? Yes sir. Omulimu gulina bizibu kingo gwe mmotoka gwazi kuba otunda. Obuzibu obusinga okuba ennyo mu mmotoka era roughly bulotatingira ku kaadi kangambe. Kaadi yesinga okubaako obuzibu. Yesinga okubaako obuzibu. Roughly bulotatingira okuzi kaadi. Kuba kaadi weebe nkipule bintu biwanvuwa mukakana mwekubye bakujjemu obwesigwa ne kaadi yenyini process kasterwa ufaina akilambulukudde n'agamba nti balina kye bali naye bakikoze empola kangambe waliwo ebintu ebitasaana kuzanyirwamu nga ukirwamu omwana ayonooneka kati baluddewo kubanga abantu bo tosobola bannyonnyola ebyo. Kaadi buli weerwayo osanga bakubye n'okukuba nga alowooza omubbye. So togenda tandika munyumiza mbu URA ekoze weti ate system eri weti ate weti kuba olwedde waliyo ababbi eyo mu batunda emmotoka kati wabaawo engeri y'okulwalwawo omuntu agamba batandise okumbagambabanzibye osanga nga n'erinnya lye eryanga kampuni nga likoze eki nga lifiiriddeawo. Okay, mpeera z'omuzindaalo wano kwaddako mukadde wa fuuyu sebo. Esebo, tusanyusa okulaba. Kale sebo, gwe nga bwe nkulaba tolina buzibu? Nange ndina obuzibu. Webaza. Amannya gange nze Kaboyo Robert. Esebo, siimye nnyo okubeera ku Bukedde TV olunaku lwaleero. Nze ndi mpoota. Naawe ojja mmotoka mpya nkadde? Nja mmotoka ziri used Japan. Okay. Nze obuzibu bwe nsanga buli ku Mombasa. Bagenda ne bakwata ba URA ne batwalayo ba URA batini.
Aliyo ba URA babavu wano e Uganda babatwala mu mbasa. Batono. Kati ntwesanga nti ukiliaringe motoka edda zafulumanga munaku biri oba satu. Naye kati tuyinza okuweza wiki oluusi n'okusukkamu. Ate aba batwala mu mbasa baina ate information endala zibaagala ate zive Uganda. Ntwesanga nti ekibi bakola mu mbasa tebimala lwebalala bibalina okujja e Uganda balyoke emotoka efulume mu mbasa eryoke ejje Uganda. Ejje Uganda. Okay. Ebyo byonotinga tujagira omulala asooka okwate ku muzindaano sooke mbamala yo tuddemu ate. Sebo? Yes, sebo. Ensonga oziwulidde? Enziwulidde sebo. Gwe weebazaaki? Amannya agange Salikasimu. Salikasimu. Yes, sebo. Nga ndi omu ku basuuzi b'emmotoka ezikozeeko wano na ezivudde Japan. So okwemulugunya okwange kuli ku bintu bibiri sebo. Ekisooka logbook ezo. Fine, kituufu nga bwe boogedde nti omuntu ogula emmotoka mwali badde mweyambisanga URA. Naye obuzibu obuli mu URA bwe tusanze nti enkola yaabwe y'emirimu nga network gye bakozesa ebeera nnyo off. So kati ogenda n'okwatagana n'omuguzi. Jukira tuli basuubuzi twetaaga tukozesa obudde butono nti oli avudde embalala avudde luddawa ayagala kuddayo. Kati mugenda okutuuka ku URA okufuna obukakafu nga URA network eri off. Yesebo. Kati ekyo kigenda kiyetera obuzibu olunsi tusobola okwesigangana n'oyo aleese. Ekyo ne bw'ekomera mpozi ng'olina ekirala ekitali kati ekyokubiri gwe musolo gw'ennaku zino ogukyuka buli kiseera. Ogenda n'ogula emmotoka e Japan ng'omusolo ogutegedde egenda okutuuka wano ng'ate omusolo gweyongedde. Ekitegeeza nti kiba kiteeka omusuubuzi mu butyabaga obutasobola kubeera nga twejja mu bwavu ng'omukulembeze w'eggwanga bwe yatuwa. Omukulu ayagala kuddamu. Sebo, amannya nze Salikasimu. Salikasimu, tuli mu program Omudaaala wano. Ensonga oziwulira sebo? Ensonga nziwulira. Mukulu ayiza akawinyi. Mwami Sali ayogedde ku bintu bibiri. Netiwaaka mubagamba bagende ku digito okujja netiwaaka teriiko. Ekintu kya netiwaaka ekyo kintu naffe kiri beyond us kubanga it is communication network. So engeri ebintu byonna kati bikolera ku network sometimes ogenda kukola nga network ebula. Communication process sikutegedde netiwaaka ya URA ekyogaa ya Uganda yonna ekolera ku mukutu gw'amasimu. Naye walala gye ziri kiriya. Kati network sometimes egenda neyekulakulamu naye tugezaako okukola kyonna gye tusobola kulaba nti network ebeerawo. Mukama wa kigendere kubanga naffe omusolo tuba tukwaga. Temukikwasizza buvunaanyizibwa. Mu bizibu bye mulina, it is okko musubuzi okujja n'asimba layini n'addayo n'enkyakole ki. Kuba netiwaaka musobola ogirwanako. Ekintu kya netiwaak ekyo olina kitegeera mu mirundi ng'ebiri. Ekisooka kikozesebwa nnyo ba agents. Nagamba netiwaaka teriiyo. Kumba ayina ebirala byakola naye netiwaaka nga weeri. Kubanga ffe netiwaaka bw'evaako temala dakiika 2:30 nga tekomyewo. Mwami Sali owulidde. Mulimba bulimbi. So Sali musubuzi aina agent we. Kati agent wabaine ekirala nga taliyo kyayagala kumukolera. Agamba network yagenze. Mbezi nange kanyongere ku nsonga ya network. Network esinga kukosa ffe n'okusinga bwe kubanga network bweba teriiko nga bwetwagambye tubajja ku analog tubateeka ku digital. Bweba teriiko. Muddayo ku analog. Tuba tetukola. Tetuddayo naye tuba tetukola. Ye kyembuuza eno process ya kusasulira yaki? Naye mbadde njagala kumaliriza kano ka network kubanga omukulu kankulu. Ky'ovola banga munanga akikonyeko nti oluusi ba agent bakikozesa okulimba ba customer baabwe nti network teriiko naye ng'ate actually kweri. Lwaki abalimba? Alina bingi byakwataganya. Tasobola ali omu. Naye network mu biseera ebisinga bweba nga evuddeko
URA tera nokuweereza bu message buli alina tini era okafuna ku message nti tufunyemu obuzibu network etutawanyizaamu netukola kyonna ekisoboka okugizaako era nkiwa bano bali babufunyeeko. Naye nti era kyovola ntubaweereza kubanga tuba tukimanyi na kisinga kukosa ffe. Okay. So konziriza yo muzina ku mwami oli asembayo mangu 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 sebo amanyago nze jumba haruna juma haruna sebo nesimi okuba ku Bukedde TV gwokola ki era ndi musubuzi wa mmotoka ku plot 17 na Kasero Road ensonga tugende nze kibuzo kyenja okubuuza abakulu abayora e nga bakakyusa ka kadi yako basoka ne babera nga ba kadi gye bakuwa eriko kabwino kati nga katuyamba otulaga ngoli alese moto kujikuguza nti no original card ka omukono nga guli mu bwino ne kati ate enaku zine eriwo automatically photocopy toyina bwojawula na kichupuli. Okay. Ensonga ya kadi yetu ajogede kunyonyo n'endoza yemwera twagezezaako okuginyonyola ojja jiwumba wumba mukadde wange mwe muli ludda wa executive AMD kuba kati ensonga nzuri abantu bano wangambi musobola okwasaganya URA mwe musangibwa wa executive ofisi zaffe zebo ziri Lugogo umasho ground wa multipurpose hall ni oluyingira uma wano wabere omoleso awu gwe yingira otambule ngodda munda bobuza wali multipurpose hall olujituka ko boti obolengera offices of stickers kuliko kigambo ki kuliko associated motor dealers 2015 ne contact hizo nawe ziri na era sebojja kunyamba simu eza office oziwe abatulaba na abatuuliza simu ya my office ekyoboji manyuko nyamba akawo kubanga anti obudde njagala gwojogere buli lwoyogere ekintu abawuliriza abatulaba babeera n'obukakafu sebo uma uma showground we wali ofisi zamu ku 0391 790 48 oba ku 0706 910 254 atunda agula wafuni dobu zibuona akubeze namba ajja kuyambibwa okay chairman yani Charles Kamvi tasobade kubera wanosobera tusizo kwetunda okay omukuru bado inachogira njagala so obado yagala bado njagala okwebaza abakuru bonna bayine soma za nti kirungi nyo debate bwemba mu reactions nera twagala kubategeeza nti ate eragu yeno ensonga lwaki AMDZ kubanga buuliriza ebinyigiriza ba importer ne ba dealer olabira dalanga twagala katukubera na ndoboozi lya wamu ne mpozi njagala okwebaza URA ne wankubadde nti waliwo ebitanagenda bulungi ne tuli mu relationship nabo ne nga mumanye ebitongole bya government bo bayise ekintu baba bagamba bwe muba temukyagadde oba kibanyigiriza mutugambe bwe mutatugamba ffe tulowooza tubakoledde nolwekyo yensonga lwaki tukuddeyo n'eddoboozi ne eryawamu nga tutegeeza abantu nti kino kikyagaanye newakubadde mwakiisa naye tulina obukakafu nti URA tukwataganye nabo kubanga n'obujuzi ebikoleddwako tulaba obudde oluvannyuma tusobola okuddira abantu bano basubireyo esuubi ku kusomesa abantu oba okubijjirawo ddala kuba babonyebonye ekimala because kirimu kyonna kyolwa bakaayana nti bakasitoma be Uganda bakulwaza omuntu osooka omunyonyola bunyonyozaawo asobola okugira kati bwomuteeka mu process mukaluubiriza n'abanga ataasoma saabujekiti kivaamu nga lwaki simuviire ono omusajja ayagala kunziba ebintu mu bigambo bisatu tuve wano ebintu nze ndowooza nti nno URA egezaako bigonza era ekintu kya kaadi tuwuliriza ensonga bannaffe ze baleese ekintu ky'okusensitizing abantu tugenda kikwasa maanyi
okunensonga ya process yokola transfer nayo nkulu je tuli obumulumulu bwe mulaba tugezaako ku nabuziza bya sente byabwerere waliwo ka transfer fee kabera katono naye nga twalina kyandibadde kyabwe process yabwerere okujjako waliwo ka fee aka ku transfer. So tekanyigiriza nnyo ndowooza era tebakalinako obuzibu ekizibu kyebalinako obudde lwaki temusula ofiisi zammwe ne muzitwala kumpimpi busabu nga kali awo omuntu asala busazi ekyo ŋŋenda tujja kukoma maybe omulundi omulala naye mukirowoozeeko kiba nki ekyo nti abantu mubafuna mu kusavinga abantu abamu ofiisi zijja eri abantu kuba yara olumu bwera kiganye aganye okuwa omusolo emunona gyali nakino mukirowoozeeko mubanone gye bali mubayambe. Program ebadde Omudaaala wano ku Bukedde TV nga mbadde ne Efraim Mugenyi Mulindwa akuva mu URA n'omukulu Isaac Winyi bombi bavudde mu URA ba valuation officer naddala mu mmotoka mbasinga okudiringira kugeraageranye n'emmotoka esaana kuwa musolo gwenkanaki gw'oli wa bukadde 5 bibiri okusinziira ku mwaka simulayini emwotambulira n'abasuubuzi b'emmotoka abazireeta wano n'abazitunda wano n'ekibiina kya AMD abeeyita ba Allied Associated Motor Dealer. Yes. Ok tetujja kusukawo olwaleero mubadde Nurudini Ntege aye tukwatagane Saturday ejja ku saa 7 mpaka saa 8 ez'emisana insha Allah mweraba.